Embere yatuuka ku mwami wange yafunamu obuzibu n'alwala. Yalwala bamuwa poison awo ng'akola mu taxi. Kale n'alwala nnyo bange eriwera. Yalwala yali akasito kamu. Yatusituse bamuwa poison mwezi gwali gwakuna mwaka ogwo. Paka n'alwala paka mwaka mulamba. Tiyabadde akasitukamu. Kamu n'agamba, kangende nkole ki? Noonye omulimu. Genda okunoonya omulimu. Ewaliwo munne eyamuzigirira. N'agenda n'amuyita nti jangu. Bwe yagenda n'atafuna ki? Motoka mangu. Kati babadde baakamuwanga ki? Baakamuwa motoka. Kale ne tufunamu obuzibu awo nga tetulina mbeera nnungi. Okulya kuzibu lwaki ku lw'essente. Ka bizinesi ke yali anteekeddewo k'omudaala. Ne tulya koona koona ne tukola ki? Ne kaagwawo. Ne nsigalira awo bwereere. Sirina wadde kintu kyona kyona paka saa zino. Era we yagenda gwabadde yagenze gwabadde mwezi gwa kumi. Mwezi ogw'ekumi ogwo n'abeera eyo nga tebanaakumuwa ki? Tebanaakumuwa mmotoka. Nababadde baakamuwanga mwezi gwa kumi na gumu bamuwereddeko naye nga nkubira essimu baŋŋamba guuma. Gyakola ki? Bampaadde mmotoka. Naye abadde eyo mwezi ogwo myezi zabadde kale myezi bbiri kubanga yagenda ogw'ekumi paka yakomyewo okomu abadde mu December. Kale wafunako akatono asindikirako. Ansindikira naye kaba tekakola ki? Era tekamala. Ne transport nti oba oteekeko boda oba ki? Kaba tekamala. Kuba kaba ka mmere. Kati okola ki okulisa wano bano waba nga takusindikidde? Abanga tansindikiddeko oluusi maama wange anyambako n'ansindikirako naye kuba bamanyi embeera gye tulimu. Kale abaana waliwo wano neighbor wano abayambako olunaku olulala abayambako ne bagenderako mu ki? Mu taxi ku makya. Kati ekyeggulo ffe wennyini tukola ki? Weyiya bwe mbeerako n'akasente ne mbateeka ku booda ne bakwata booda naye we mbeera nga sirina ng'olunaku olwo era nali sirina. Kale olunaku olwo wakyanga weza si nungi. Kale olw'okwagala abaana basome ne bakola ki? Ne bagenda. Somero neighbor n'abatwalako. Kati saawa za lunch baali bakomawo. Enkuba n'ekola ki? Enkuba oba yabasisinkana ku nkuba oba kale simanyi kuba nalaba. Mbuno enkuba yabasisinkana awali eri ku nankanyi ku round about nga bakomawo. Kale bambuulira mbuno waliwo omukyala eyabayita n'abagamba mujje mukole ki? Mujje mubeereko wano mwegame kwanza awo ku mayiro bbiri awo. Ne beegamako awo enkuba n'ekola ki? N'egwako kwanza ate ne bakola ki? Kwanza ne balugwako ate. Olunaku olwo era baatuuka wano nga yunifoomu ekoze ki? Ng'etobye ne nziziteeka mu maazi nga sirina ssabbuuni.